Z'omwezi abiri mu ssatu omwezi ogw'okkumi omwaka gwa 2023 kafu ng'eriwamu ne kampuni enkozi y'ebikozesebwa mu byemizannyo eya puma baalangirira ekika ky'omupiira ogugenda okukozesebwa mu mpaka zino era nga gwatumibwa poko ng'erinnya lino lyabbulwa mu eyali omuteebi kayingo ewa ggwanga lya Ivory Coast ono ng'alina ekyafaayo eky'okuteeba goolo ennyingi mu mupiira gumu era ng'ateeba goolo 5 kwezi omukaaga kw'emu Ivory Coast z'akuba Ethiopia mu AFCON w'omwaka gw'olukumi olwenda ensanvu. Ekyokuwa amanye emipiira emitongole egikozesebwa mu mpaka zino tekitandise mulundi guno wabula kize kibeerawo nga mu mwaka gwa 2008 omupiira ogwakozesebwa gwatumibwa wawa aba. Mu mwaka gwa 2010 omupiira ogwakozesebwa gwatumibwa Jablan Angola, ogwakozesebwa mu 2012 gwatumibwa Komoka, ate mu 2013 South Africa guno gwatumibwa Katelego. Mu 2015 omupiira ogwakozesebwa gwatumibwa Marhaba, songa ate mu 2017 guno gwatumibwa Mitre Delta Hypersim. Olwo gwakozesebwa mu 2019 ne guyitibwa Ambro Neo Pro, songa ate n'ogukyasembyeyo gwa 2021 gwatumiddwa Ambro Togo.